kubanga zejifuna ku mulembe nzika kati nzize kunoonya awadi naye tolaba mbu okuze okusinzira olw'abaana abaliwo abayimba Spice Diana lya Jasmine kati gwe bajjajja waawulira mu katale kanene abaana bakunama n'ate ekyo okunama nkifaako ne ku mulembe gwa Amini twali mu Mini twali mu mpale buli kimu nga tukyambala ku mulembe gwa Amini era kyova olaba nti yawera mu Mini n'okweyerusa jajja tulaba nti oli myaka egigenderedde esaawa eno omuntu yenna ali ewaka ndigambye nti ku myaka gyo wandibadde waka myaka gyo gy'obukadde weewumuliddemu nti lwaki wasazeewo ku myaka gino egy'obukadde weoviriddeyo otandika okuyimba owange buli omu alina kyayagala era nze njagala nnyo okuzina njagala nnyo okuyimba kaakati bwe ziba awaadi nja kuzifuna nga nvuganya n'abato naye ekyo tekinnuma era ekyo tekinkosa nze nja kuyimba wenaakoma Katonda waanansalirako nti obulamu bwange bugenze nga butwala sijja kuwakanya jajja kubona abayimbi abato be tulinawo ensangi zino muyimbi ki gw'ogamba nti ddala asinze okundita music industry nkomewo nange nkube enguliko munnange abadde Rema Namakula ne David Lutalo era wayagala nyenga nyimba za David Lutalo nnyo luyimba kiri osinga okwagala olwa Lutalo nze zonna nzaagala kale waliwo olwosinga lugamba nti luno nze zonna zinnyumira Square Miles composition mwana gwe ononkutula ongase ebikondo ononkutula ongase ebikondo unsitudde ongase ebikondo omukwano gwangu unsitudde ongase ebikondo ononkutula mpulira ekirikukulu kirikukula onderedde n'okweyagula ng'ate omukwano gw'okumpanula nkyalabika petipeti nengala akasusu ka peti anemala ya peti ongase ebikondo onomenya omugongo kanyambale kakondo jajja omukuyimba omuntu abako byakozesa waliwo akozesa rockboom abageramu ojjajja okozesa ki sirina kyenkozesa batugamba bulamu bwange era obwange tebugenda mu ebyo ne kati jajja muwala olema gwosinga okwagala obufumbo yasuddewo omwana nagenzi kigoyinza omulwa size ku kyokoza byamaka ebyo tebinkwatako naye dda mwana obanga jajja ffenna twanobanga n'ofuna omusajja omulala n'ofuna omusajja omulala ng'oli nankani ndi bulijjo ebyo bibaawo oli mu nyumba y'omusajja omulala mu nyumba y'omusajja omulala ati jajja nze ebyo bannange si bye byandeese wano mbuuza ebibuuzo eby'ekintu ekikulu jajja naye tombuuza mu kulaba okukwo nga ggwe omuyimbi omuto ow'akabi aliko looza kyandibadde kituufu abayimbi n'abayimbi okwewasa bwe kiba kisobose oba si ekyo buli omu alina okwagala mukwano omukwano guva ku mutima kaakati awo tolina kyombuuza kubanga nguddemu ki jajja myaka gyoki bw'oba omuntu bwakulaba alaba nti olina ku bazzukulu olina ku baana abakulu bonna mbalina abaana bo bakusapootinga okuyimba lwaki tebansapooti era bakyogerako ki nze tebalina abaana bange kubanga nze banneeyagalira bakusapootinga bagaba jajja genda mu maaso oba maama genda mu maaso katonda wange engoye gwozigula zenyambala bo bennyini bebazimba ne bagamba kati yamba ojja kwambala maama ojja kwambala luno neŋŋenda ogenda ku mukolo neŋŋenda ku mukolo n'okuba abantu omuziki nenkuba abantu egyetagisiza n'empale n'ozambala awo sikyayambala mpale ogwo nonaguvaamu kakati ogwo okugjako nga nkola nga bwe nakolanga mu itoda nayambalanga empale mwana gwe ononkutula ongase ebikondo ononkutula ongase ebikondo unsitudde ongase ebikondo omukwano gwangu unsitudde ongase ebikondo
baleetawo bato kkiriza okuyingira bato bato n'obakuba ne bava mu ddiiro bwe kiba kisobose tusubire kakolabo konna n'omuyimbi yenna wano Uganda ng'okuyimbaku n'omuyimbi omulala nsobola manager tubuulire ku linnya linene wasinzidde ku ki ng'olonda erinnya linene ekiriwo ku mulembe guno kati nange nsobola okubeera fresh manager gwe tonnakimanya ensi bwekyuka gwe n'olemerayo bwekyuka ekukyusa ofudde kati fresh jjajja y'ono bwe kyoba otwala manager obulamu bwa jjajja akuze ebivulu biba byawasuwasi kuba okunya ebivulu bingi obulamu bwe nakimanaginga kivulamu bwone bukyala ensi abantu abasinga okufa baba tebalina kibateeka mu maanyi naye ono buli lukya aba alina wasuubira ogenda okusanyuka takola kuluusana asanyuka asasulwa kati sisuubira nti waliwo wagenda okwetikkira ensawo y'obummonde oba ey'amanda nti yeneemugwako neemugwira olw'emyaka gi okuyimba ddoboozi okudigida mubiri mulamu kyekikulaga nti omuntu bw'aba omulamu aba akolera ddala ebirungi jjajja ebintu byokola tulaba nti byakuyitako tutuuka muli nowejjusa mutima neweekuba mu mutima kakati nejjusa ki waliwo ebbanga libasalira omuntu nti ojja kukoma bwoti era waliwo emyaka gye bayinza okugamba nti omuntu ajja kuba bwati Sebadduka yali yenkanawa indirire kubanga music gwe ngenda okukuba oli muka era Ono kutula